Ogo kumina kuyugana na lifestyle, amanyi anzi siga wa mulishidi. Mbozi nozo nozo na azibatu usibu wakaba lifestyle media. Wapu gama antio mgeju chibi, sara wait. Ndapo saze musebo. Nsali la dali dagala weridi, ila liagala, enambe vila uansijo itako. Okulifuna. Okulifuna. Habari funye. Banobana nazimbe nangani vichibyo na. Ebyo, ojimaindi president urubuto ule meseme kolo. Chetofo. Ojikolo uti, anga kutoru ina. Mwalimuna haba. Atenga sete wedi. Zisiki sipa, kati fetube ila nyomo jemo. Kwa ina chongamu. Siki sipa kwa zidami. Siki sipa kwa zimanyi. Tuteka mwenye obute. Siki sipa kwa zimanyi. Zezi cha president. Tuna za njini zola mo. Six pack. Kade yojo ita six pack. Six pack. Ina choji gamba. Asina chenji gamba. Osangi wawo mtu wakufuna. Tumela wano kwa ofisi za fe. Nga tugeza ako kulaba nti. Awo bonaba ino bozibu ebwelu. Okay. Baya ambibwa. Na abo bonaba agalo kugende ebwelu. Nga ba itamakuba matufu. Atenga kasente kabwe. Kabera protected by Calvin Kayanja. Okay. Katika kati. WhatsApp ya dakoba. WhatsApp tuwa daku MTN. E number ya fea WhatsApp. Eri 0785-18-30-50. Okay. Gwarimu Uganda tukubile direct ku 0757-8-60-69. Ojakubo mfuna utere. Ikati kakati, president. Mugwange ya Uganda. Ebivuru tebana babita. Era abantu banyolwa nnyo bagambe naku enkuru zisembedde tetugenda chaka tetugenda digida. Abayibi abamu basaze okwenogera sindi nga bagende bwerwe gwanga. Pallaso yagenze UAE Dubai nayugumya. Yabade matwale gange sebo. Nayugumya na olugumya. Kunga abayibi abalala bagende bapaforminge basanyize ku banna Uganda kuba ya performance bulunye na chita. Siri na muyimbi yenna. When sobola kuliko manding agenda bwe performing one abayimbi tebalina kye ba contributing ku society. Okay, tulina abaana bangi betuba tusondera tickets abako mawa tetufunanga muyimbi yena contributing. Okay, abako okuleko muyimbi omu ya contributing abamuita bebe cool kwani kumwala yali afile Jordan yazisa mugwe. Ati nkugambe ya contributing. Okay. Tebyali bya kamera, tebyali byachi, na ya inache ya kola. Kukuzo mulambo. Okay. Oyo yeka, ye ya kalaga wankuwa cheyo. Inti asobola okubako etafali bya bongerako. Bano ba Pallaso betula haba jesende mu Middle East. Boba zizawa. Pallaso si mkwanogo. Ati nkubuli, lanzende boba mkwanogo angamazima nsigala nga kola chi. Nga kusenge kira, anti wano wetu ino kutambulida. Era na mkubide simu. Nga agenda kuchivuru simu nga azijeko. Nenonya kuwa manejabe na hawa sajabe batambula na hawa zimbia zimbio kunyama. Okumugamba, nti Pallaso kumujukiza, nti Pallaso oli Uganda's export. Ne wali uo akawala kagendo kukuete ga. Ngakali Dubai. Ngakali Dubai. Banabano lawa bada kuna. Banabano lawa bada kuna national asset. Ne batu zanyira ku Uganda Airline. Gwe Pallaso. Ngobete gamu. Akawala kamu eteze. Mwagadu ya kala mga makulu kumulesimu. Kulu kumulesimu mwagame ni akawala kabulenda. Tuwaka dina unsinga. Toyiza kwera angiri lanti yoli Malaaya, Uganda. Uganda. Ngoli munsi. Edina opportunities ine milimu. Nogandi nze ndi Malaaya ndunda bitundu bya chama. Ni mwagamba kanyanja mwaga kakawala tuwaka dina unsinga. Kuli kwani? Bulenda mairozi. Nga mkuu, nyanjanga la Pallaso mkubile mbugaye toka kiliza na kuse mbelila. Kati, atu mwala, yeji ya deka sasude sendeze kulaba. Ani mkubuli da, abana bano baze bata international images nyingi. Uganda iyalahi nibaji kuwata, nibaji kubechiku. Nyati ya badamu manye. Ani mkubuli da, mkubuli da. Kati nekamu esiteji inga kone, kamu goba kona haba lalabo na haba galo kweku vya vifana. Okula ganti kamu manye nyo. Kana akawala na makago kagenda gayi ingira mwze mkubuli da. Elaka we wiki eji inga Pallaso avude Dubai. Umchana aliemu Amerika kana mwema. Kaja kuda wano, kaja kuda wano. Kaja kola interview kagayeti Pallaso nasura na hii. Ani mze mkubuli, loba kesiba kuunze kalufinika ya mwena linka kuwa. Nanze kaya anja. Wait, baba kani na muntu. Ah, siya. Nawe, ndabotu teke wali nawe. Nze mkwano mkazi gwensi ngobo ronji.
Atomu kusajja no mukazi bya ukana. Ani nkubuli da, zo siza kuwa na mukazi gwensinga bulonji kayanja sigwanga ko bei kutukawo. Kati nakubide Pallaso simu. Namugamba nti wali waka wala kagalo kola mauli de. Pallaso ne chinkola bwe simu to yajikute. Ochegera. Naye muntu bwe tumala okumudi na unsinga. Pallaso na image yaji sode Dubai. Tuyinza kumuwa muli mu Europe kati. Pallaso muyimbi. Omala okwemu olamuola n'obwana buno no sense. Buno value Dubai ne tukuwa muli mu Europe. Omuntu alina value omulabira ku kyoli muyimbi kye kyateekeddwa okukola. Ani nkubuulira gwe bw'omala okwerangirira mu nti oli Malaaya. Monsedi na opportunities ingo sobolo kole mikono jo osobolo kole se mikono jo nofuna gwendo kati otunda bitundu byachama omuntu yenabu akwata achingako imejie aba mazoji kuba ekigo aba wala baba deyo Pallaso tunula waliye mabege chifuru cha propins na yami tunula waliye mabege wabadde we biwale binyine at least wandi badde na ato mu cha propins bakulaze ko mu audience nze saba atena bandi Uganda chifuru cho nabo chikwata bakulaga audience bana bakubidwa covid ngogenda yokola bivuru avubuka ba Dubai baina sente oli mukuvola muyimbi ani nkubolera muyimbi we gwaga muyimbi nange nze gwaga hii analysis tiwe gwaga muyimbi kwa naba yimbi basatu gwali ate chichi kubaliko ayimba Luganda luzungu Luganda hii ayimbi lani kati kubona ani gonenya Brenda yaze ku stage ubone abayimbi baba na ba advisor fe conferences tuzibeeramu obo buvuruvuru bwe bakoze bwe tubeeramu chade chivuru ne wabeerawo abantu abatangira brand bwe mba tambula nga ndi Dubai tukoze concert bichi byo nobi okusomesa aba olaba wali wabatakukiriza na kusembera Calvin Kayanja abo tubasasula kola chi ovana be no bo basangene nani nkubulira tugenda timu Uganda yala imyegende jude mito jonanga tuli timu ya tuli timu emu mito jonanga tuli timu emu ngane bogwa mtu mukulu Naye aba bavubuka bola batakukiriza sembere ya Calvin Kayanja ku protectinga image. Muri mu abantu abenonyeze ebyawe ngaba Brenda Miles ajja kujja ye kubye selfie agenda ajogerereke bila. Totise bantu kwagala kusemberera ngabagambo yajja tukubya. Boyise mu protocol ne basoka bakwetegereza nokwekebejja. Nikati foto manyirwaki basose tukebera. Foto manyirwaki bakisose. Ah wanoro twaba langiriza dadi yabo. Kuba tunabakebera nite muva wano. Muri runaku Ojitegera so Pallaso ngaye Pallaso okay image yajikubye kotaka andi nze nkubulira yeso osobola okwagala okutrendinga na yakakana na makaka jagano noza nze nkubulira ato omuntu okononera makasimbo obo omwaga kati wano tichiri omanye byabadde wechiro mwana oyo gwadda na gamanti bino byabadde wechiro Pallaso ina wabyeganira tisoboka Huh? Omwana yerangira naga anti Malaaya Pallaso yinza ogenda ne Malaaya. Anti kyenkubuulira oli yerangirira nga Malaaya nga gw'otandika kwemola mola naye. Ate wagamba yagala bakyala banne kati atuno omusajja. Yani nkubuulira yazoka kwerangirira nga Malaaya. Basajja bonna bamulabye Dubai bamuvuddeko naga kanzire ku bakazi. Olabye omuntu naga kanzire ku bakazi. Bakazi baganye kalabye Pallaso kanako kabukira. Wakalami mkendu kwa kumusajia. Kwa kideko kachanga wewe Dubai. Nkubuli nakaga mwze Kayanja. Unalinka kwana. Ze Kayanja kwana mkazi kwenzi ngoburu unji. Otanisa kusosola. Njaga la kwevola. Alefa ze jezili. Mata manjoburu unji buo mkazi buba buongo. Siya. Buru unji ania genti buongo. Kendo teka mu Google. Mr. Google. What is beauty and brain? Bianja ulo mreke kwe confusinga. Obuongo noburu unji. Kati gwo bulungi bo ogamba bwa kulaba ku maaso. Ii mukazi yonayi nokusoka okunyirira ku maaso. Omukazi ate Yerusa ogamba tanti simulungi. Aluwa ate Yerusa. Gatta gatte bitundu. Gatta gatte bitundu mulabo omutya. Kikulu bagenda bateka ko jine migugu ja filuta. Nabulira ogerola muntu kya mutegeera filuta ezo mwazo zifuta. Kati olinga agamba nti Pallaso ekyazze kyabadde kikwa. Kyolinga agamba. Kandi nkubuulira. Pallaso ye marketing ze bubi. Kati akola atya okutereza chonna chonna. Vayo we tondere gwanga. Pallaso bikwata gani? Hey! Aitumuko kwetondera. Kulwaka tambya katambude. Munze Pallaso rozayo gira. Kulwaka tambya katambude. Nga
nga nemola mola nemwale ya dinausingibwa. Ani mo dinausinga by the way. Calvin Kayanja. Hey. Yee. Toyinza kubira mugwanga lino opportunity ne weita Malaaya. Obotu swazizanga Uganda. Ogambo dinausingo banga mane embassy. Hey. Ya Uganda bajukubira. Ya tatu tuinacho tukole chitali mateka. Mm. Urubiba bitambudera yimi. Mhm. Kati yetu ndati olo. Yanti nkubulira. Mm. Netonda olwe kwemola. No mtu kwemba desimanyi nti Dubai ya mubola. Oshegero lwaja au twakatandika ko kumuliriza. No lwensonge yo lwa family yange. Abawagizi banga bakulembeze na amenyayo na amanya abiri. Nani nani? Calvin Kayanja. Ato okubi. Eh? Okubi. Iranze mwenyini na ali damu. Ejiti cha president. Mwagate cha vice. Okay. Kubaze muntu wa Mozari mbitibye kolati. Baby mo. So nweto ndakuruwe chone kuruwa katonda nensi ya. Hajia kubaso nye ibuwa. Ochitegede. Nensi ya nye msonyi wa bagubu. Nze mwenyini kastango na mundi kati Pallaso tumuje kumosaraba. Atani haba mwagate. Katobu zibu. Mm. Omuyimbi ene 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 ya galo gende Dubai. Bibi ya bichi bia ino kwe wale nyo kukola. Aba imbi. Bwaba genda mawanga ago. Tubasaba nyo. Basigare. Ngaba ampisa. Obuti ya tuyo woka. Na kuza mbana bafekozi. Aba wala baba singo gende Dubai. Aba singa ba wala bato. Okay. Ata aba mwa aba agenda yo kukola. Ebisere bisinga bayimbi wadewa bagenze yo basanyusa. Babere nyo developmento okay. Nokulaba nti image ya fe na dale mpisa. Guba musingi nyo. Guba musingi nyo mu byonna bye bakola. Kale president Sibula. Kale mubere bulungi mwirawa.